Chenandi kusabye otugambireko ku mutima e obusente obutono buleme mwemazangamu obo kitegeere. Mama obwedda tumugamba ko ngabana bekata mumuwolereza. Mutima bamuwadde mitwala atano n'agenda ng'afefeta ebiyumba by'abaana bonna buli wamu bwali buli muwaali ate nga ffe tumuyimirizawo ffe tumubeezaawo wano ate obwetateeyogeza mbu abaana babadipooti nze kalewulira just emitwala atano can you imagine nga naffe tusobola omukolako libenje oyo gwolaba ne tumuzza ewaka nenda jami olaba omutima oyo walo ne chifu kechi dala wani kata smache ito wa smache roni pulinsi awa bavuka balu uza wano mkata balu uza kata ya ugui maidi ya mutima chendo kena baina ka connection ine baina ka connection ine inchi ina kwa ugui kubanda haba zile Uganda beba mutima mutima ya bagdomu kwa habana yuwa dipoti nze chiribu e chiti ne wadano kumidi ya natan kukwe habana mbiba dipoti nze Rama Muganda wa generation zina omutali eyo kata tebanga bamu broki bamu Rama mutima takutisa tisa yajja na World Cup tanaweza miaka ibili mutima nze chenyogera tina ko mutima yajja na World Cup mutima munawe wa generation zi ali eyo mutima ndo mwa ne kusante za tusabiriza za sonda sonda nga kusanze mpa yesano mpa yesifike mwana kuba tusobola kwata ne tumu bacha kwata baba wa deportation omwe muyabayogera wema jamu yogera mutima yakoze echi obeta ali wa doye kaza mutima taina biye kazamu mumugambe ko eje mitwala 5 je bamuwa okudininga kubana abana Uganda buli wamuna agena nga fefeta agena fefeta ayimirire ku maguru gabiri agamenti bana enjagala mitwala 5 tugakwate tugamuwe azini okugenda nga agaba location za abana abamwetundako ababa mu abatetunda abebiyumba naba wana wa location za atanga yemwe nyini yazibasaba kati mutima yakoze kisoko otubulire kiche yakoze gwo otubulira ki yakoze ati ne bwati tumanye nsema nyabantu kumutegeere mutima yakoze bwati muno mulimu bambega abana abana Uganda mutima yafunye like nga unagama ati aze na kwana aze he naye nafuna location naye nga akimanya location yeri awo abana batolos mutima bamuwadde mitwala 5 na wayi kirumba kyabaana bobo baani abamuwa oyogola ba goro baani abamuwa a government ye kata banna Uganda bano bampala nedda kiba bwe kiti inze nga bwe nagamba tino kati nina mukwano gwange omukatali oba omu Filipino bweki research basobola gifuna kunze bo kitegeera basokera kunze tunoonya abaana abazibe emisango muno abatakola bati ne bwe bati kati ye mutima wamma ne mutima ngoyine mpisembi omanye nti mutima abadde awagambu bandipoti ne namba labeni kati mutima oyinza okundipoti ingisa mamulileko mutima mutima oyo nabagambu mutima akola ngani wane kata Mutima akola mulimu kumusiga biko bisenge Tanga security Yerusalemu ne bamugoba taina cha kolaja sasiga biko bisenge kaino mutima omubyako kafeke dola boy mutima yasoka kwa kilina yasoka kwa kilina yasoka kwa kilina na akola kwa kafeke na awa mwa milioni emwe mitwala asatu bansa sura ne bamusa sura wane roza tetuvi manyo kumusiga mutima mutima ngoro ngoro mutima Donalo mutima ngendele ndimutima linga bologo bayita mutima nga yenna tapa mutima nga ari kukuba atambula oba kono ne kizigo kyali kimuwaddo ko tumanyi jami kama tuli kabi chwane kata ne sheri ogabe kama tuli kabi chwane kata omundu atasoka kubula izinga na bantu 10 mushitegeena oyo mutima is nothing yuani kata tawali amumanyi Okitege, taina cha kutisa Rama. Tali na wade wade. Asura kutate tu minda spedi ya. Okitege, mbedi space. Wanaelea limba nga bantumbo. Asuma kusawu. Nenga si musawa bila kwa vikadama. Kusawa kusawa mila wa. Omanyimu tu ya fela. Ya fela vikadama mwabileta kata.
nalifera visa bikaba ne basoma bu bonus ing assistant course te yajisoma na course imalayo atukanga istoryo basoma ne befulanga abategeere kati momu omumbula bano kusoma bona mwe mchivuke chinga kozi sema ni rama kenyu zokuwa bula mchinchino mwangu ne wala mchimo kudi potingika Tasola mu deporting sana. Tasola tena chaiza na kwa. Tenyizo kugamba kiki. Bomu we ikino tuja musabula. No. Umtu musanga kwa hivu. Kankujire, kankujire. Lama tumusabulile yu. Ndo chenye kugamba kwa kitegera. Tenyizo kugamba rama. Okwe wala mutima ye. Obuta ku deporting sa chichino. Kukua na bakazi. Kamu deporting sana. Kwa mkazi na gambo wai. Mwe mwe Mutima taina chaali wanikata. Yeah, buluwa tembo kuma. Aiza taina chaali na yeye wajani pamba gani mtu? Aiza. Aiza. Oyo ndio kula banga gundoro Mutima taina chaali. Na yeye ndio kupita kwa mtu. Alufa. Ola Mutima. Ola Mutima. Mutima atamumanyi ya Mutia. Ne Mutima omumanyi nyo. Mutima tena chaje cha sobola kola awo. Akoya kabulanja akali ku metro station ya Bima. Yebantu asinga te babimanyi. Ko muntu umuntu kulotia. Mukoze pate. Nofuna abantu batano. Muli mwe bintu byenna byesakola ngakati ndi myaka jange nkula. Nenze jane mpemula, nenze jane mbatawanya, abasajja abakulu, n'abakazi abakulu. Rama vuma, Rama limutu, ndi mwana mto. Ate nkula nzira mabega. Chomubere honga mchimani. Nechila mwena, abama nyintino temugenda londa salima wekata kubwa mystic toko, obululu kwa mwemubusigaze, nye mchimani nebizibu vya mwemubusigaze. Salima waba vuma yoyo. Obo muwa. Oba tomuwa. Kuba muwa ba mwetaga. Salima ye muntua kuata milioni bili na azigaba kulaivu. Mulonde ba nakuba namu. Aba nakuba geyangana. Mugende mulonde ba nakuba namu mweka abilile vizu. Munange ni munaku. Nange mama mwade. Nange koje jute. Munakuba vizibu no mulana kuba vizibu. Salimo mkubile chizibu kwa tatu mgendo tambuzobu lamu. Kati mugende mulondeba na mweba Miss TikTok wa munu mkabi. Hello Miss TikTok, muna ange Miss Damamu, mama mwade nga na ya kube vizibu. Kwa jejute limuluma wansi webi negi. Bebo vana mweba Miss TikTok wa mwefogwa Miss TikTok. Hello Salima mkwano, muna imba densaba imi tuwa labidi. Mama wange mwade some number T. Ewa feteri vizibu. Ewa feteri vizibu. Era feti mkwa agala na. Ate tugenda kola grupu nga ya Salima ya kumala vizibu. Kuba fesente tulina. Tulina. We have our money. Nabade ntunulila kanena akavubu kaka Mutima nga kamanyina. Baitha we Mutima ateno ilaivu jengendo sukomo kuo gerako. Yo five star Mutima general. Yeno laivu jengenda okoma. Okuo gila kukuba, you don't deserve Rama to talk to you. Mutima najekata, nalisi najakata. Nungkubile simu ngo ya galono ni kuchisawe. Ningana. Onangambi I thought Mutima is your friend. Mutima taba angako mkwano guwagi. Rokuwa mwe yu pipo chemuta namanya. Munga mbanti nine nkwe. Nse mkwano guwagi nkugambila onti oli mkwano guwagi. Olaba omuntu we nkulaga nti toli mukwano gwange, olaba nga nkwebuliza nga ndi nti, omanya toli mukwano gwange. Wondaba nga ompereza message ku WhatsApp ne sikuddamu, omanya toli mukwano gwange. Mwabanga mbambo Mutima mukwano gwange. Mutima tabanga ko mukwano gwange. Era tetubanga ko ba mikwano. Just Mutima yajjanga kirere siku. No. Nga buloki nga buliyomu. Yabadanga mbambu na muvuma. Ebanga liovu midebobi waini.